Olunaku lw'eggulo, Ministri y'ebyobulamu yatongoza okugema kwa polio okw'ekikungu eri abaana abalina emyaka 5 n'okudda wansi okuva eri akawuka ka polio akapya aka polio type 2. Olwaleero okugema kuno kutandise mu bitundu eby'enjawulo ng'ekiswa mu division Nakawa. Huda Muhammad ng'ono mujjanjabi w'okukyalo ng'aluwamu ne Florence Abura omusawo okuva mu Kiswa Health Center 3 be bamu ku bakulembeddemu omulimu guno. Bano tubasanze batambula nju ku nju nga banoonya abaana abalina emyaka 5 n'okudda wansi abalina okugemebwa. N'abazadde be basanze batambula n'abaana abagwa mu kkowe lino tebabatalizza. Najuuliddeko ku mawulire nga bajogerako nga bagamba tugemese abaana. Mbadde nga nkirabako ki ku bulango nga babiranga nnyo kugemesa ki abaana. Kale badde sinakwetegeka kubadde mbadde ngenda eyo nange kwegema bya COVID. Wadde abazadde bano bakkiriza okugema abaana baabwe, Huda atubuulidde nti eri abo abagaanye. N'osanga abantu bagaana era abasinga bamanyi nti tuliwo gavumenti okutta abaana. Abalala batulimba nti abaana babatutte ku case clinic bagemerayo. Abagemesa abalala batuseeko ne mu masomero nga Kiswa Primary School okugema abaana. Ne Wakiso abagemesa babukezezza nkukula okunoonya abaana. Kyokka eno nayo eri abazadde abagaanye okuwaayo abaana baabwe bagemebwe. Omwana bw'anaagombebwa akijjabuwa kibi. Ate mutuweze katiba kibi, jangu tubuulire baba tuyambye. Agaanye oyo? Agaanye. Wanateekateekera Ministri y'ebyobulamu Dr. Diana Atwine w'asinzidde n'akubiriza abazadde okujjumbira omulimu guno. Tusaba bekikwatako abazadde bagadian okulaba nti abaana baffe mu nnaku zino essatu tukabalinge 100% mu bitundu byaffe. Balidde baffe tusaba nammwe mwenyigiremu kubanga tetwagala okuba nti mu bitundu byammwe byebinaavaamu obulwadde bwa polio. Eri abo abazadde abanaagaana abaana baabwe bajja kugemebwa awatali lukusa lwabwe. Wadde we tunsaase mu taxi park oba mu katale oba ku kkubo ng'ali wansi w'emyaka ze twogeddeko 5 tumugema bugemi. Teka weriri eri tulagira okukikola kubanga naffe bwe tulemera okukikola. Naffe teeka liritukwatako. Okugema kuno kwa kulungula ennaku 3. Joyce Nakato, NTV, ku ssaawa emu.